Kale bwe tulabisa okubanga tufuna entandikwa yaffe mpola mpola ayingiddewo weebale nnyo okuba nti oyingiddewo ku Baba TV. Temutya nze nkutte. Tutandise firimu era nga tugenda maaso mpola mpola. Bagiyise Jehovah Witness. Ye firimu yaffe etandise mu kaseera kano. Uchenna Mbunabo Sakone Omurui wa Liz Alexander Ni Sowa. Tutandika butandisi. Mwesibe enkoba. Mwesibe enkoba. Firimu etandise bannange. No matter the day, no matter the place, no matter the weather. Kuba kirabisa okubanga tulumbiddwa. Batugamba nti peace unuoha ku screen eno kaddako Sakone Osita iheme. Tutandika butandise era nga tugenda maaso ne firimu yaffe egguddwawo kankano kankano. Kakati wano wetutandikidde mu bulambalamba. Twatandika bannaffe bagenda maaso n'okoleka nti bapreachinga oba batambuza enjiri oba bazunza enjiri oba babuulira enjiri ku ntandikwa y'ekifaananyi. Buli we batuuka we balaba akakuukuulu mateeka babayimiriza. Bannange mulina okoleka nti mudda eri Katonda. Enjiri nga bw'ogimanyi esigala njiri eri abo abagitambuza mu mbeera yonna. Abatembeeyo enjiri be tutandise nabo tebajja balinda kujja mu makanisa kuba simugendayo. Kati kye bakola kubanoonyako bunoonya yonna gye muli basobole okuleka nti babatuusaako ekigambo. Yali squad oba yali ttiimu nnene eyali erabika okuba nti munnange ekwata ekkubo ng'egenda ddo tuddo nga kye baagala kwe kuleka n'enjiri ebuna mu bantu ku ddiini gye baali batambuza. Kugambye bagiyita Jehovah Witness era nga tutandika ntandike. Abaye soke mulinde mu katono awo. Ape, wait. I was telling Linus that since you're going with Samuel, you guys will go this way. Kati mbadde nteesa apa bwe bwa musaze okukwata lirimwe mukwate eryo. Go the other way. Ffe katukwate lino. What about me? Ate nze Them. genda Go naabo. with them. Genda naabo. Leave their followers now. Why? We'll spoil our parole. Everything. Okikoze okitegeeza. Ate bagende nabali bombi bagende naye bonna. Okay, bye-bye. Kale mbeera bulungi mugende mutambuze ekigambo kya Jehova. Tewali tabbu. Batambuza ekigambo kya Jehova. Bana babiri nga basigala. Kale tutandika butandisi. I get that now. Katudake wa alinaitwe. Alinaitwe ayimiriza. Era alinaitwe akulaga. I did die for you. Nze nkufa. Night where I sleep where I know they dream about you. Buli lwengwawo gwenti okwebaka gwe gwennonda gwendoota. Yali asinani alinaitwe. Your best. You go. Sinani alinaitwe. Kyokananga alinaitwe. I did you so serious. I'm very. Alinaitwe amugamba nti buli lwagwawo bw'ati buli luyebaka aloota ono. Omanyi ky'ogenda okukola? To bed. Ogenda kuddira essaaniiko. Bw'oba ogenda okwebaka funa essaaniiko oliteeka emitwe etwe. Ekwata ekyo nga kitegeeza ki? Shai Kuma, you know sabi speak English, abi? Kirabika oluzungu lw'enjugala lutategeera. You don't understand. Kanzize mu lwotegeera. I say, Ngambi. next time if you won't go crash, Bw'oba ogenda okwebaka Koboko. King, put on for your corner. teekayo ku kitanda kyo. You go use a Teekayo essaaniiko. Tojja kuddamu kundoota. again. Olufaayo. No. I did me we did not make they go to Kuji Gekwe. Sinnagambako ni bwe ndoota kimpisa bubi. Megi. Owulidde bubi. Wabula okuloota kwange nze kunkolera. Buli lwengwawo bwenti gwe gwendogootana. I don't use English tell you don't understand that. Cause say make I use it. Nkozesezza oluzungu nga ndowooza onootegeera kye njogera. Kati ate bwe mba nzize mu lwaffe ne ndukozesa nalwo n'obula awo bo nnemeseza otegeera. Kati kumba babuulira enjiri basoose ne bayimirira ebbali batunulire Sinaani ng'agenda maaso n'okutokota. Ali wano atokota apoloota. Emma, I've been waiting till they call you. The other day, I occupied your head. You could not think straight. 3 days ago, I was in your thoughts. You almost lost your job. I've been at your work. Now again, I am in your dream.
mukulu gundi dutu eri nayita ku mulimu gwo Mayo. ng'oyogera birala kati mu kaseera kano nzuuno Pe. neera Mye. ogamba munze ndi mbirooto byo nyambo nzije mbirooto byo nange nkooye okundogootana owulidde kuba manda babulabi muntu kuzuukuka nga nze nankooye kumba ondogootana onzunza Romantic. onzunza ondogootana Attraction, no love. obuzibu bwe mulina buli bumu abantu bebabuulira amazima temwagala gawulira nze omukwano we guba guntabanya nga nkoloota mba nkoze kibi ki sinaani akwa kati kumbe wata bomushero bali wali bawuliriza ekigenda maaso I gotta get relationship. nonsense Relax, eh. kyava basembera Then they calm themselves down. May love will find them. So if I defend of like yourself, abantu batugamba munoonye mikwano gyammwe hallo Hello. hello Joseph. hello Honey. mwasuze mutya Who be Joseph? oyisani joseph You know, si gwe joseph now you. You the mad? oli mulalu nze joseph gwe yali ntuuma Come on, punish you. I mean, they call Joseph. mukama ajja kubonereza okumpita joseph Respect yourself. Oh. weefuge nze alina itu Also, I thought your name is Joseph, like Joseph the Dreamer. mbadde manya erinnya lyo gwe joseph like joseph the dreamer joseph omulogoota nyinga mu bayibuli bakiwandiika kuba engeri gye nkulidde ng'ogamba ologoota nekiroloota nendowooza nti ye gwe joseph the dreamer They're very busy now. ndi bize kati And in fact, see, laba go down. Once you walk down now, you go see one blue gate. labayo Enter, knock there, enter inside that gate. You go see crowd. People don't food there already. Now sinners. Go there, go there. mukole muti mukwate we muti mugenda kulaba geeti eri awo baya bulu baya kiragala mamutuuka omwo kuba mulimu abazzi b'emisango bangi basiinaazi abakozi b'ebibi bangi bali eyo You say? what can I? gwegenda nze bambuulira enjiri guba toyagala wulira My name is this is my brother, my kingdom brother Lenny. We nze mba ono kingdom brother wange bamwita Linus the genuine love of Jehovah. tuzze nga tubaleetera omukwano gwa jehova twagala mutegere jehova yaani Not the Make I men, look. nze saala biwulira men of these days are professing to ladies. And leave him, let him go. oyo muleke Doesn't love preachers of. muleke agende bw'alitegeera kye tumubuulira alidda n'atunoonya So my sister, ama sisita kumbe ne sisita naye anyaamusa avuddewo I thought you said we should share the word of Jehovah with you. mbadde manyi gwe kenyini ogambe ntugabane naawe ekigambo kya jehova See, halo my trouble. mba omwana w'omukazi takyatambula omwana w'omukazi takyatambula ebyokutambula yabivaako yeesima bwesimi mu ttaka goleka tomulabye Ha! tulina ekizibu ekyenjiri kuba abantu betubuulira banenjiri banna do tuddo kati nabano gundi tiimu endala yakutte lyeno Onyeno. abeeno John Bulaka yakulembedde tiimu eno y'ono Onyo. abeeno Ava is here with you. tuzze wano twagala kushyalingako kigambo nammwe Since there's no one in this house, what okubala kiri tewali muntu n'omwali wano lwaki tetugenda My sister, mayi sisita nkubuulira there's someone here. muno mulimu abantu In the kingdom of Jehovah, you are to be patient. mu kingdom of jehova olina kuba mugumiikiriza Patient and keep knocking until the door is open. bayibuli egamba sigala ng'okonkona paka we banaakuggulira And the door will be kati tetulina kukoowa abawano John Bulaka bwakukuba n'ate omugongo n'atunula eri olabanga honaleba omulaba open. naye akati Oh, John Bulaka Brother Pama? brother What? You can continue knocking while I check the other house. brother Pama gwogira ogira erinnya lye bamutumye mu firimu brother Pama ye Pama just knock once and John Bulaka keep knocking. nze nkyakonkona naye tuukayo Knocking until the door is open. bw'otuukayo nga waggale konkona paka oluggi lwe banaaluggula Yeah, you can go now. kati genda munoonye awali abazzi b'emisango abakozi b'ebibi Go with me. mubabuulirire Stay with Mr. Pama. togenze nange nedda kansigalayo ne brother Opama apama erinnya lye brother apama For what? Baniki. What is it? buzibu ki Beautiful. Good evening. omukazi omulungi oli otya gyendi gw'oli otya Sorry. nsonyiwa yenze John Bulaka My name is Apama Ghana. apama John Bulaka Hall of Jehovah. I know tutambuza njiri ya jehova someone's door and they don't answer you. Are you not meant to leave? nkimanyi bw'okonkona ku luggira omuntu nga takuggulira otomanyi kye kitegeeza ko atakubogenda Sure, they are not around. Isn't that a form of disturbance? If I don't answer you, that should tell you I'm not at home. bwe mba sikwanukudde kitegeeza waka siriiwo era siriiwo ensonga lwaki sigguddeewo Yes. leka kunimba kyendabirako maama My sister my sister muno n'aseka is going to judge you if you don't. mukama agenda okukujajinga bw'onooba tokoze eki So hellfire. karate gw'oseka ki
my brother Johnny Buraka. You're laughing with. Osekachi. Sorry, sir. Sonyiwa sebo. Enjiri etawanya. You are here, the slam door on Jehovah Witness, a kingdom hall, people that are to preach kingdom. You are laughing. Tuli wano tuli kunzigiza abantu tutambuze ekigambo kya Jehova. Tulina okuleka ntubabulira enjiri. Ntawaana nkonko nabagulawo banvuma gwoseka. Olinga agamba nti ate gwe toli ku Jehova oli ku mulala. You know what I'm saying? Ke mulitegeera kye tubagamba muli kitegeera. Bwe guli bagutandisa okubookya era mulimanya. Katika wano sister. Good morning, sir. Wasizota sebo. Nasuze. You're here to preach. Muze okubuulirira. Yes sebo. Come inside. Yangu munda. Okay, sir. Kale sebo. Yeah. Kati Johnny Buraka yagenze. Simba. Ono sister mu kingdom of Jehovah ena asigada. Abuulirire. No, that the Gwe yakasanga. Elder Wilson left the assembly. Naye nga tulina ekizibu ky'amaanyi. Abantu nga badda mu bubi. Become an up. Bannaffe abasookawo bannabbi ba Katonda nga baayisibwa bubi. I hope you go to church. Nvubuka kansula ogenda ku church. Togenda mu loogi. Tambula ng'ogenda mu church. This is not easy. Ebintu bino nga si byangu. Nezireeta owa Kiwenda. It's only her that I will preach. I will continue to do the work of Jehovah. Nze nja kusigala nga nkola omulimu gwa Jehova. Maama agenda. When you met that ugly girl, you know preacher mo. Oyo onoomubuulirira oyo. Leka ono wange. Noonya omulala nze kambuulirira ono. Remember? Lunaggwa luno. Lunaggwa. Robert w'emizindaalo. Nga tudda wano. Did I say anything funny? Nina kye ngambye ekisesa. Can I ask you something? Nkubuuzeyo ekibuuzo omuwala. Nti yessebo mbuuza. Believe that the destruction of the world Gwe okakasa nti okusaanawo kw'ensobe okutabulatabula kw'ensi okuggwawo kwayo kwe bibi byaffe bye tukola bye bigenda okulika nti bireeta oluusi n'enkomerero okubaawo okuba. Yes. Yessebo teri na kirala. Ebibi byammwe byaffe gwe toliiko tokola bibi. Yes, sir. Yessebo. Kuba kakati. feel so. Oh, sir, it's very simple. Kyangu nnyo. Just gwe kudda buzzi kukkiriza bukkiriza Jehova. We can only receive salvation if we Gwe kasita okkiriza okulokoka n'oga nti olokose. Salvation. Gwe kasita okkiriza nti kati ndokose basi. Teriyo kirala kiddirira. explain to you today is exactly what you need for the salvation of your soul. Ebintu byenkubulira essaawa zino bye bikwetagisa okulokoka kululwo nga gwe omuntu. World filled with billions of people. Ensi ng'ejjuddemu obukadde bw'abantu. Obukadde n'obukadde bw'abantu. Abantu abo bonna mugenda bakola mutyo bakkirizisa okulika ndi bategeera Jehova. Alright, no problems. No, sir, I can't. Like, it's Nsobola sebe era tetukikola ffe kakwana kennyini bw'omala okumukkiriza kitegeeza oba otweyunzeeko ng'enjiri etambula. Things to do inside. Sir, I don't mind Mbadde nina ebyokolako munda ebirala. because I have a lot of things I will need to show you in this Bible. Nina ebintu bingi bye nyala okulaga mu Bible muno tetunnabaako etwabadde. You can come over the weekend. Ojja kudda ku weekend. Yeah, but definitely not on Sunday. Naye si ku Sunday. Sir, I'll come. Tewali mtaana nja kujja etojja ku Sunday. Lovina, sir. Okay, Chooks is the name. Okay, sir. Thank you very much for your time. Yenze Levinas naye nze Chooks. Kale we balinyuse balire ddala. Nkale ojja kudda weekend naye tojja ku Sunday. Let me have your number. Mpa ku namba yo. 07 nono nasikayo eyiye. Ababuulira enjiri. 0753 365. 710 168. Hey. Webale. Katolingu muyayi ng'agikubako. Okay, I've sent your numbers. Eyo njirabye ngifonyeze. Well, that's not my number. Si yange. No. Kise kipi ekigikubyeko. Owedde onaagisomanga se kipi agikoppa. Kati kwe kugikubako alabe ntuufu abakazi bagabe ennamba ekyama. Kankubireko ono ndabe abadde ankubira. Actually, Kumbe agituze n'agizza mu nsawo. exactly. Yes. Fiona. Fiona. I have to go. Kale nze kaŋŋende. Bano baleese enjiri ono oludde nti mwe bajahova nti yintu. Fiona tunaddamu. Nze ŋŋenze. Kati Fiona ng'asigala. Bye. Tunaawuliziganya. What is it? Kiki. Mwagala ki? Is it? Eh? Look, Abayo. time for your wahala. I have Sina mtana gwa wahala. to borrow you some of my time. I have time. I can even borrow you. Nsobola okuwola ku biseera ebyange oba oyagala.
Ojanga nicho chine ebiseera msola no muwora ku byaki. June in the Armageddon war. Why? See, my brother. My brother aba. What is- Abantu we batugule katobamanyi. Batandikiriza batonjiri ne bakwata ne bayingira. He needs to be dead with that apology. Damn it. Yeah, I want you to do it. I'm gonna shock her. What a bombshell. What a bombshell. Enjiri yaba nerimu ebisoko. That way. Oba tukwata eriri? Tudde eno. Bonna beeyawulamu abamu ne bakwata eri abalala ne bakwata eno bagenda babuulira njiri eya Jehova. Tuli ku Jehova Witness ng'erinnya lya firimu Butereevu ne VJ Abby wano ku Baba TV. I mean, like, do you prefer to talk to guys or ladies? Guys now. Bannaffe ab'ennamere empereerwe tubatumiddeko nnyo okugeza nga Mami Sugar we bali kubeerako. Oh, if I tell you this thing. Agamba atya Lukayya naye bali kubaako. See, Awuli, it's like God has orchestrated my path that I meet a lot of handsome guys. Kirabika Mukama Katonda alina engeri gyankubiramu ekkubo. And I don't need Okusobola okuleka nti nfuna buli lwe ntambulira ngwa ku basajja balungi simanyi nakumanya bikemo kibyendiko. Like- Bali abo obunyama. No. What I'm trying to, okay, fine, not yet. But what I'm trying to tell you is that Obaagala nti nedda kale kyengezaako kugamba nti si ssaawa zino naye era gye bujja. outside our assembly, Says who? My dear. My dear, That thing. kankubulira ekintu. See, if Labayo. to see any guy that I like, Bw'oba olina gayi gw'olabye rather bring him into our assembly. ng'omwagadde Prepare myself to be this fellowship. muleete nze ne nfuna omuntu gwe njagala musika okujja mu kkanisa yaffe gye tusabira oba nze okukkiriza okuleka nti waakiri mbivaamu bino nze ne ngenda n'oyo Linus and even Apama. gw'olooza Linus ne Apama bakola biki Well, let's just leave that. gw'obeerayo gye bakolera enjiri zaabwe tomanya nayo bye bakola nze kubuulira amazima nze oli gayi tankuba olowooza nti njagenda mu maaso n'ebya Jehova aba abigaanye sooka ne mbimugamba ajje tusabire wamu bw'agaana ng'anzira ku sayidi bebabuulira bawulira enjiri kakatono bajja bamugoberera paka gy'asula bw'atuuka naggalawo geeti mba It's not every show that you must win. This show is very difficult. oyo muzibu One. aliwo You omuzibu must win. oyo nina omuwangula Go. You must win this one. tulina omuwangula oyo Sister! sister Sister! sister Hello, damsel. halo damse ono ye wakaloboozi katuba bali awo wano wasula abantu bangi mama Ah, sister. sister Hello. good afternoon mama katanon takyatambula nyamuka bunyamusi what a bombshell Hey, hey it seems like this house don't have only one. erabika enju eno tebeeramu omu babiri bangi You know- kati kuva bano bali ababiri You know, you win one and I win one. wangulako omu mpanguleko omu My dear. tubabuulire enjiri Jehovah be with us all. Yehova ali naffe kati mbadde nkugamba tugende naye ono kaze Hello. kati wangulako omu kempanguleko omu What's up? Hello, sister. Hello. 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 Abeno. What? Karobozi. Abeno. Ye Robert w'emizindaalo. Mafaabi. Alo. Ola waayita. Wajja. Amuyira mazzi. Enjiri erimu obuzibu. Fane lwaki temutwesonyiwako? What is all this? Kiki? Bw'akyuka. Jja tugende. Bamuyiridde amazzi. Mutwesonyiweko mutulekeeko. N'atandika okubega. Abega. No, you there. Kuba ye mu kubega omumanyi kafulu. Really tired. N'abega. And they're coming. Abega. Should be on that rest now. N'abega. No, come and stay. Abese. Come to this house again. Abega. The kingdom of God suffered violence. Mu bwakabaka obwa Katonda oyo kubonaabona abantu bakya. Says. Yes. This one. Even if let me give this box. Bantu kutumalako. It's not funny. Yeah. Tekisesa. It's not funny. Tekisesa nako yadde. Osekera bwerere. Tekisesa. Don't be laughing. Siseka naye just. But there are two souls in this house. If you win one, I win one. It's not a bad idea. Wagambye gwe kenyini nti bwewangulako n'ompangulako oli. It's not a bad idea. Si kiteeso kibi. Yeah, I've gotten this disgrace. Kunswaza buswaza kutuuka ku kino ne balyoka bantotobaza. Atotobadde. Atotobadde. Alone. It's the word of God. Enjiri bwetyo. Enjiri bwetyo. Enjiri bwetyo gwe nga totobye. Gwe nga totobye.
Ngwenjiri bweti. Watu kutumanyira bumanyizi. Manyiji amaziga badde muki. Brother Linus. Brother Linus. Is there anywhere you are coming from? Gwejo tonye. Obaramba. Enter swimming pool. Onayingide ko mu swimming pool nga atotobadde. Stand Jehovah for him. Bizibu byanjiri naye Jehova bwate bwakole ebibye. Huh? Hey. It's okay. Bambi. Oh. Doing the work of the... My brother. Guma azemu okubega. Sorry. Sorry. Yeah, that is work of... What? I'm not in the mood. Siri mu mood ndeka. Siri mu mood. Mirimaram. Natandika mu onteka mwaka yimba akamuzambu. Mumbera. Ucharam. Nadigida. Nadigida. Over. Jehova. Yegumya. Yesasida. Wetin dey sup sef? Wetin dey... Today wali na itwe. Nah. See wetin dey make me come to you na because I like you. You don't ever see me dey waka dey fight. Nze olaba ekujja gy'oli lwakuba nkwagala. Nze ekikulu Sinani bwe nkunyonyola ebyange oluuza nti Sinani nimba. Nkwagala. Ye Sinani alina itwe. If you want shy, come and go straight to the point. You know you call the use I tell the guessing. I tell you, I don't get sense. You be like say No be say you no get sense, but sometimes the way you take reason, I dey wonder whether na water dey your head. You have to cancel. Ekintu kino kiri kuyingira mu mutwe gwo olimanya nti mbutuufu nze bino byonna bye nkugamba. Sikusaagira. Omuntu bw'akunyonyolanga nti akwagala aba akitegeeza. If I not do your head, I occupy your sense. Very soon I go down your leg. I don't dey your pocket. I don't go fit dey this your pocket. As a hanky, you are sweating. If I dey this pocket, no gas won't be something must drop. That's what it's supposed to be. Everything. Bannaffe Johnny Black atuuse. Over be with you. You see? Today there is Wait. Lindako. No one believes another Jehovah Witness person. Oli omu ku baana ba Jehovah Witness person. Don't get a man that. Saagala nkunyigire ndeka tonyigiza. different thing you've not heard about Jehovah. Olai katona ulira bulungi bikwatagana ku Jehovah. Make I ask you, you get personal thing why I do now? No, you get special offense why I commit. No, leave me be seen away on a... Bane nina musango gwe nazza buli avayo nze kwazungirako mbunjiri. Katumulemu katono nnyo nkomeo. Trust me. What did they do this Jehovah Witness people? Jehovah will not leave you until you are repented. You are repented? Yes. I go use hand to repent you now. I know they... Yamuga nti Jehovah tajja kukoleka mpaka ngomaze okoleka nti wenenya. Nti kwenenya ni ye. Don't want the word of Jehovah. Allow me to talk to her. And I beg, get up from this place. You know the only one way you talk. I mean, the one way I will come off my mouth and go sweet you. Okay, they go. Yabaga bakwateko bave wano bagende bibanga biri bwe bityo kubanga tebajja byeteekera. Slap me for nothing. Concentrate, watch me well. You don't see me finish, Abi. Now me go kill you. Master my face now. Now me go kill you. You know what to be this one? my brother, one man didn't kill Jesus. And let me now quote you wrong. The heaven above and the Bible made us understand that even heaven taketh it by violence. And if you don't want to take it in peace, my brother will take this gospel in peace. Njagala nkutegeeze enjiri eno mbata mwagala gitwala mu ddembe. Mujja kugifuna mbitundutundu wale nze mbabuulira. Tugibawa mu ddembe temwagala giwulira. Alina itwe nga yeeshanga badde ndaga yeewa. Fana yo nvira mukubo mututaanya butawaanya. This our fate. Nga tukomewo amafaabi. I'm tired. Mpulira mbikoyi. Nkoyi ebintu bino. Kunti obola kwa kika ky'okunjira amazzi ge saategedde na byabaddemu. These whole ideas and this. Sometimes I want to ask questions, but I don't know how to do it. Ebiseera ebimu mba njagala nkubuuza ekibuuzo naye nga simanyi bwe nnyinza kikola. Of questions to ask. Kunangira nina ebibuuzo bingi ebyokwebuuza. Life is pegged on a hang. That I can't get myself out of it. Waliwo ebiseera we ntuuka nga mpulira njagala nkiveemu naye nga sinawe ntandikira kivaamu. They enter into the awulira nga ayagala yandibadde abibuukamu abiveemu naye nga talina watandikira bivaamu. lessons, alcohol, drug abuse. Kati oyagala genda mu njaga, drug abuse, oyagala genda mu biki, alcohol, mwenge. I'm trying to find a way how this works. I already have 2 girls in the ngezaako kulaba kufuna ngeri ki ginyiza kuleka ndi at least nkibeeramu naye nga sikirimu nnyo kiri awo kutuuka naku nti obola kunjira mazzi kola ki banjiridde mazzi olulala balinjira musulo oba amazzi g'ebyennyanja. What was her name again? Fiona. My head keep turning me. Omanyi I can't remove my eyes on her. omutwe gwa igumbobba gunzunga kwoli omuwala Fiona sobola mujjako maaso. Be careful because even me, wegendereze. I have to. It's manageable. They are going. You have to be very careful. Olina okuba omwegendereza olaga owulira omwagala nti ye Fiona mpulira yankubye sisobola mujjako maaso gai kati oliwe mbeera mba mulowooza. Kakati no matter the place, no matter the weather. miwula
Owekibalanga. Ogubalanga wuno. No, sir. Ado. Noted. I came as promised. Nzizenga bwe nasuubiza. Problems. Let's go inside then. Tuyingire munda. Sir, we can stay outside. Nedda tusobola obeera ebweru. Brother Chooks. Chooks, no prefix, okay? I'm not really into this brother-sister thing. Manyi siri mulungi wa bintu bino bya njagala ompite Chooks saagala bintu bya brother ebyo mbw ate simanyi kijyangu eno. Tompiteekako bya brother simanyi biki ebya pita bwisi Chooks. Jatudde ne manju. Manyi bano ababuulira enjiri balina olugezigezi olwo brother gundi sister gundi ebyo taagala biwulira. You know, batuula wano. Older, I began to question my belief. Nange embeera awo ne ntandika okuleka nti natandika okwebuuza enzikiriza yange nga simanyi watuufu wengwa nga neebuuza ndi mukafiiri ndi mukomanfuulu. Have you ever questioned your belief? Gwe wali ozeekaawo naawe ne weebuuza woogwa. I have. Yes. Ye. Any of this? Nga imaani ye eyimiridde etya? Oba enzikiriza yo eyimiridde etya? To an extent. Well, what would I do knowing I can't leave? You know, unlike you, my parents, the brethren, and I'm a woman. I didn't want to be called an apostate. Are you for real? Kale nze engeri gye kiri nti ndi mukyala okusinziira ku bazadde bange taata maama biki. Way of thinking. Nga saagala nnyo kubalibwa mu bantu abali awo atasobodde kulika nti alangirira eddiini entuufu mwali. Okitegedde. I think I need to leave. Nendoza kati neetaagisa okgenda. Amangu ago. I've found my conviction. You need to dig deeper so you can find yours. Nze ogwange mmaze ogwesalira ntegedde negunzise mu V ntegedde kati naawe kyetaagisa okusima ennyo okutegeera ekikyo bwe kiri. Get what? See, Fiona. Laba Fiona. Thank you so much. Kwagala. See, as you see me so, I no fit sleep, wake up. Nze sikyebaka. Dreaming about you. Ndoota buloosi ggwe. Alina yitwe akwanisa ebigambo byebimu. Byakwanyisa Nantume, byakwanyisa Dolini, byakwanyisa Vayola, takyusa. What do you mean by that? Akwanyisa ekigambo kimuzibwe ngwawo ndoota buloosi gwe ndoota gundi Fiona. Ono ye Fiona? Me. Kati kumbe waliwo yadda akubiddwa Fiona gwe. Si ye mwala gwe wagambye gwe watandise okulogootana. You remember this guy? Ono gayo mmanyi alina yitwe sinaani. Not the one that was telling one girl near the market that you love her. Si gwe omwe yagamba omwala oli mu katale mb'omwagala. Batandise omusiiga enziro. Si gwe twasanga ogamba omwala ali katale mb'omwagala. Era n'omugamba omuloota enkya n'eggulo. Gwe okola gwakuloota. Buli olwogwawo oloota buloosi bantu. Toyinayo mboozi ndala obabuulira kubaloota kubalogootana. That boy is a liar. Oyo gayi mulimba. Bamusiiga enziro. Buli gwasanga bw'atyo bwambuliranga bwamulogootana bwamulootalota buli kaseera. Mwe mbamanyi twali tusisinkanyeeko. Kakkana. Nzikakkane. He go kill you. Nja battira obwerere. Oni bwawulira ebyokumutta bamuyira amazzi luli. Bwawulira ebyokubatta. What did I do? So, si gwe gwe bayira amazzi luli. Not. And I was calling you 2 nights ago. You were forming. You were calling who? See this small boy. Ono bamujjukiza ndi si gwe gwe bayo. Laba ono omuvubuka omuto ono small boy. Bakuyise small boy. I'm warning for the last time. Nkulabula ogusembayo. Near me again. Saagala kuddamu kusemberera wendi mulundi gwakubiri. Gasiya. Baba kyali awo ne zireeta emmotoka. Ntambuza na bigere muzungira ku bantu. Hey! Come, let's go. Hey! It's over. Hey! Biwedde bamututte. Your crash, no crash. Bamututte. So, ab'emmotoka. Small. Ekyo si kikulu. I say one piece. Era babatwala babazza. Bamala ne batuuka eyo ne bakomawo. No. Loser! Oyo omwana wandibadde oyombana nnyo. Si gwe badde ngamba omufiirako, wa mmotoka yamututte. Eyo abalogana bagamba omuzimu baateeka mu mmotoka. Olubadde paakinga bw'ati Fiona n'agenda agibuukira. Rest. No disturbances. Baba no. Me, I just want to go chill. No, say, but no be firewood now. Call my babe, relax. West is still there. Just West is they pay me now. I need to. Emma. This thing you've been doing, stop it all. Stop it. You know you lead Bible studies and you preach about sexual purity. You will make people think that's your. Mba. Ebintu bino wandibadde obivaako. Oli ku Bible study, ogimanyi bulungi wagisoma, kwegamba gw'alina okubuulirira abantu. Mulimu ebintu bye talina kwesembereza.
Sinkubuulira. Tokkiriza Fiona kulya bwongo obwo. Kijja kuleeta okutaataaganya emirimu gye tuliko egya Jehova. No. Understand? I don't know what is it go shock you. Nothing behave. Just bring 5K, I go control anybody where you want for you. Na even loving I go. Omuntu gwe kenyini gwamanyi bu controlling ombiri go obo okwe controlling ng'omuntu kwefuga. Gwamanyi buwefuga. Fuck me. That be noise making. Fuck me. Yalinga mukama waabwe nno mu kintu kino. Ono osita iheme. Mba azayitibwa Mba mu filimu. Yalinga mukama waabwe. Era yabagabanya nti mwe mukwate liri abalala mukwate lino. You found the ring now. Calm down. Don't the shock already. You don't get credit. Calm down. Kakana Somebody done the kakana kumpi era tulinga batuse ku dduuka. Amugembwe agenda mukanga, agenda mutiisa. Agenda mulagirako bwerere. Kati nga bajja wano. Mwana huyo. Ani gwe tukola naye. Oh, really? Hey. Oh, no. Oh, how are you? What of your friend, Lavina? She changed her mind. She said she has something to do. Munali wanti akyusiza ebiroozi byagembwe alina ebyokkola. No. Kale tuula gwe Lovina, tuula. Tewali mutawaana. What a bombshell. How are you? Oli otya? I'm fine. Ndi bulungi katono kye yakola ye nga abapima obwongo bwabwe ng'asitukawo. Manyi omuntu ayagala okwana wabeerawo okusatu ebigambo bibula kati yasituseewo aleseewo mafaabi. Robert w'emizindaalo. You're so beautiful. Oli mukazi mulungi. You're so beautiful. Oli musufu obulungi. Your beauty is more than. Obulungi bwo tebumanyi bw'abantu bali ku kyalo kuno. Are you flirting with? Onkiina? Come on. Come on. I'm not flirting you. Kuno si kukiina. That somebody's there. Nkubuulira mazima tolooza ndi nkuwaana bya butaliimu. I'm gorgeous. Wasukka wabalaga amagulu go Stand you. Bane sikutegeera brother gondi leka. My kingdom sister, calm down. Kakana naye ya brother bikoleri nga tuli mu njiri. We tuba tuli wano. Ya brother tebikola. Again. Oli mwana muto totegeera muzanyo we gutambula. Oli mwana muto. I have better things to do with my time. Nina ebyokola. Came here because Brother Mba said he wanted to discuss something with me. Nina ebyokola bingi mbudde bwange. Nzize wano nga lwakuba nti brother Mba yaŋŋambye nti alina byagala okwogera nange. Kati ntuuse wano avuddewo kireka mwatesiza na bintu byammwe. Olala otegeera nga bye bakunnyonnyola. Si kwefuula vumbi kutuuka ku ekyo toli mwana muto. Look at your head. Look at your head. Mulabalabala b'omutwe. Owa. What's up? Where is Ate kyekituuse lwaki agende. Bantu kwesidiwaza alowooza mbalenda mwegayirira. Olw'omukwatako bwe neekanga. Esidiwaza. See, you be with me in this business. Oli nange mu bizinensi eno. Ebintu ebimu bikwatanga mpola. Aro. Owulira. You see your girl, first of all, you just cool down. Olaba omwala okusooka sooka kakkane. Musome omuzannyo, musome embeera ze. Ebirowoozo bye. Olabe bw'omukwatako aneekyanga. Oba teyeekyange. Ebintu biba bya mpola mpola musooka omunnyonnyola oluvannyuma ajja kutegeera ky'omugamba. Walunze wentuuka nsaala kunnyonnyola. What does he want now? Who is that? Ono naye oba kiki? Ani? Eda Festus. Eda Festus. Cut him. Oyo mugjeeko oyo brother Festus talina makulu mugjeeko. Which side are we going to? Tulaga sayidi ki? Who I need to go and talk to? Waliwo genyaalo ogenda okwogerako naye okumubuulira enjiri. Bukya ku makya nga bagenda kubuulira njiri. Which side are we going to? Tudda sayidi ki? Even know, maybe we should talk to. Hey, let's talk to this brother here. Soke twogereko ne brother ono. Alina itwe yakowa ebintu bya Jehova. Good day, brother. Osibyeta brother. See, Abanna. Bwe babayita mu kumanyagana temujja. Tuteegera eno ne muwoza brother. Mu kumanyagana nga una know the tire. Mu kumanyagana nga temulabika. We don't get tired. Bane tokoowa. Yes, sir. You don't get tired. Temukoowa mwe. I tell you now, if una know the tire. Nkooye ebintu bya Jehova buli kaseera Jehova muntayiza butayiza Jehova. Wait, please. Lindako. Like that now. Lindako wali kyenjala okulaga wano. I have something to share with you. Waliwo kyenjala nkulaga. Something to share with me. Osharinga nange biki. I can't stand under this sun. Sobola yimirira mu musana. See my house there. Olaba enju yange eri wali. Come share. Mujje eno. Okunyimiriza mu musana mwina mwagalo sharinga. Agonzerwako bano bakazi. Mujje. But wait. Tulindeko nanti kale.
tukomawo eri bano bakyusa kati leero munnaffe Mafaabi akoze ne John Black. I don't even know why I found leero bwe bakoze batyo this kind of work. You go walk like a mouse. Guno omulimu guno mpulira ngukooye n'ova wakambo gy'okola okubuulira enjiri abantu bakuyisa mu maaso tebakubala mu magezi ne muzunga mu musana enkuba n'ekuba imaani etandise omukendeerako. Robert w'emizindaalo bamuyita Enoko Dako, original names ye Enoka Dako. Stop that. Hey, imaani etandise omukendeera. Don't get me angry. Have you forgotten? Have you forgotten when Jesus Christ walk? He got tired. He was starving. He now turned 2 fishes to multitude. And five loaves now. I mean 5 loaves now 8. 5 loaves to multitude. Look at me. Do I look like Jesus Christ? Yeah, look. Soko nuli bulungi nkulabikira nga Yesu. Ne Yesu yatambula n'akoowa. N'agenda mbayigirizwa bye simanyi n'akola atana bye yakyusa na nkulabikira nga Yesu. Now see. Sagala. Linus. As a Jehovah Witness, those that witness Jehovah in his realm, Fetuli ba witness ba Jehovah bajulizi be. Oceans and even fires. You can do all impossible to. Tusobola okukola kyonna ekisoboka n'okola Yesu bye yakolanga. Stop that nonsense you are doing. Lekera ebintu bya nonsense by'okola ebyoliko. Faith, Abi. Owulidde? You have faith for. Leka kwefuula nnyo nkuga nti oli mu kifaananyi kya Yesu. Kuba alina bye yakola by'otasobola kukola. Hey, Linus, I am Christ-like Jehovah. Nze ndi mu kkubo lya Christ era Jehovah biki twatugenda nsobola okukolako ebimu bye yakola. Ye John Black. To be multiplied, that multitude be. Nsobola okuddira omugaati gumu ne ngukubisaamu emigaati ng'ena. Ebyo yabikolanga. Nakubisaamu. You are like Jesus Christ now. Jehovah, Linus, you are the Jehovah walking God. Kale. After I've given you fish to 10. If you don't turn it, then you go see. Ngenda kuwa ekintu kimu bw'otakikyusaamu kukikubisaamu mirundi mingi ojja kukola kyenja okukola. Anti ogambye osobola obbikyusa obbikubisaamu. Naye nja kuwa ekintu kyange kimu bw'otakikubisaamu ojja kumbuulira. Tukomyewo ne waali naitwe Sinaani. Abaleesa awaka waddembe nnyo kuba bino ebitonde bikyala. Ate Sinaani ku bikyala ebitonde bino ebikazi. Alina itwe. But I hate being controlled. Yes. You see this Bible you carry is filled up with do's and don'ts. Especially your own doctrine that stops you from participating in so many things. And even stops you from mingling with people. That's my only problem. Amuli, remember I told you I have someone to go and preach to. So I have to be on my way now. Alright. Call me when you are done. No problem. Thank you, bro. Naffe abagambye nti nze simanyi kubandika nawambibwa kati omu ayagala kuvaawo alina gwagenda preachinga alinayitwa asigazaawo omu. Omu agenze. I'm okay. Oli bulungi? Ndi okay. Tombulira ntosobola okukyusa ekintu ekimu n'okifuulamu ebintu ebingi. Tosobola kola byamagero. Tekisoboka. Oliddira ekyennyanja. What's that smoke? Kiki kino guno muka gwa. What's that? Muka gwaki guno. Jangu. Jehovah jangu. Anti ogambye olimu olwa Yesu. Jangu. Bas. As Jehovah agenda kwan. Hello, how are you? Oh, wow. I'm fine, how are you? Thank you. Please excuse me. Use your fish for us. Twagala kwesaka ekyennyanja kyo wano for just a demonstration. Now, you see. Kakati kwato. Yes. Yeah, fish. Take the fish. Kwate ekyennyanja. Kwate ensonzi. Multiply this fish. I don't want plenty. Just 5. Gikubise musagala bingi. Just 5. Kubisa mbitano. Kiki ekyennyanja. Hello. So even you as a Jehovah Witness member, omuntu Jehovah Witness member gwampakanya ogamba nti sobola kukubira saamu kyennyanja kino kikubisa mirundi 5 kukizaazamu. Jehovah told us Kabitunda ali wano. Not tempt the Lord. Bazze bawakana okuva eri kati wataba omukyero n'afuna omukisa nga bayise wenyini batunda ekyennyanja kuba kyaddamu gendi njagala nfunire ekyennyanja okikubisemu kikyo mpamu 5. Is even better than none. Kati gwe baawukubisaamu John Black ng'asooka atandika kusooka kivuubiika ng'avaawo. Tosobola kukikyusa mama weeraba. Sebo mukulu. Biki bino? Laba we bakikuunyudde. Baagala bano tebamanyiira baweweeta mpisi gundi.
We are done with the fish. So We are done with the fish. Chenyanja tukimaliza betu twagala okikolerako. Fish, na English you can't speak for you. Ekyo kye munubudde mutyo. Mumaze kitakola. Mukisunye. Tubadde just twagala demonstrating kati demonstration ewedde kati tetulina kye twagala kirala. we are so Sleepy and God they find now waka o. Mukulu. People that they never reset you before. Give me that money for. Pasente za isara kuntabukira. Oyagala kumfukira kizibu wano. Pasente zange. Sente zaki. I'm giving quiet. Chenyanja tukitutte. Twetu twagala gezesereza ko kulawo bati tukisobola ovamu ebirala bitano. Olugezegezo olukuli sebo. Mukulu. Pasente zange. Ojja kumpe sente zange. Pola. Nonsense with that one. It's okay. Kiri okay. It's okay. Calm down. I was just joking with you. I was just joking with you, but then saga musaza. Go saga nani? Sente zange. Putting me in trouble. This is how much? Yeah, make 500. 500 bitano nze ngule egundi ya bitano ensuku ya bitano. Enkorongo ya bitano. That's that business. Enkorongo nze natani ko gundi enkorongo. Calm down. Please let me give you 300. Kankwe bibiri. 300. Come again, my money. Mpaka leta. Calm down now. Calm down. Peno. Dasi. Gwe. Sara kumanyira nze. Bemba tembitwale nga mulekayo ono muyombi mulungi ayombe eno neri. Kati natambula navaawo. Hello. Ebiri bya ebirugenze. Naye era nange sikireka ntyo. Wakiri kankijjeko omuwula. Ebiri bya ebiti. Yoni Black ayibale lunsuulamu n'okunyula ekyenyanja ky'abandi tosobodde na kukisasula yadde okunkubisizaamu ebirala ebitano bye mbadde gambi. Newton Herbal Life butereevu nakugamba nti balina eddagala erijjanjaba buli kika kya kirwadde kyonna naddala ulcers era ne gandi kati ffe twafuuka bajulizi ku nsonga eyo abaligezezzaako eddagala lyangu lyakumira nga lirimu sirapu saako ne capsules babayita ba Newton Herbal Life eddagala liva India n'olw'ensonga eyo mujje mulifune mu maduuka mu malwaliro ag'enjawulo mu bitundu mwe bali. No problems. Ngenda bikubulira ebitundu mwe bali n'ennamba y'essimu katule bweru. I can't stay outside, okay? I'm a little bit under the weather. Sisobola kutuula bweru empewo empisa bubi. Kale weather empisa bubi. Nina ne allergy. Jangu eno. Ono yeesiba kwono miwuula. Ow'ekibbala nga mbu ye gwayagala obuwulira enjiri. So you're saying it doesn't? Kakati. Yeah. Eyo ne batujjayo katono nnyo twaleka bayingidde amubuulira enjiri. Amubuulire Jehova bw'atambula. Katudde wa munaffe mba. Feel for press. Osita iheme. Bani ebintu ebitusobera. So mixed your report card. Buli avaayo yenna alina ayogera byayogera byonna buli omu akubulira njiri buli omu akubulira ebiri mu Bible bonna akubulira bino olina akubulira biri. It doesn't. Kwegamba. It doesn't at all. I think all it does is to foster a materialistic and selfishly ambitious attitude. That's what it does. Nze kyendowooza nti abamu ebiseera ebisinga baagala kuleka nti olw'ebiruubirirwa byabwe baliko yensonga lwaki kale bavaayo nnyo okusobola okuleka nti buli omu akubulira ono n'akuzza eri buli omu akusika akuzza wuwe. Answer related question. N'okomekereza nga tofunye ekituufu okutegeera ani mutuufu wakuleka nti ogenderako kubanga bonna kati abafere bangi okitegedde. Your reason for that? Kale no okomekereza tutegedde watuufu wagenda olidde naye nga twandiwe twagala okulokoka otegedde naye obuzibu buli obwebwo olidde. You're getting it all wrong. You don't pretend. Fe waffe ebyaffe si byakwefuula. Really? It's your reason for trailing me. And don't even say it's because you want to preach to me. I don't want to hear it. Bino byonna mbadde ngumikiriza olukuba nti oyagala kumbulira naye saala biwulira. Natambula tatambula alumya bulumya. Yefulukuta bwefulukusi ebyokutambula yabivaako yefulukuta kati musajja wa Jehova n'atunulira omuntu yefulukuta takyatambula abula anyeenya matabi kakati batuzaako eno. I don't really know. I don't. Simanyi kumanya. Where you be fine, okay? Ojja kubeera bulungi simanyi oba naabeera bulungi osinziira nga bwe mpulira ojja aba bulungi kuba kati nze enjiri eno jimbulidde sigaanyi naye. Seems you're still holding on to your faith. Olayika okyali ku imaani yo tonnagivaako. Not as much as I used to. Kale era siringa bwe nali luli nalina imaani nga y'amaanyi ne. Wait. Kati ennaku zino kale. Who or what gave you the right to question my faith? Ye kati gojjewo obuyinza okuleka nti obuuza imaani yange bweyimiridde oba enzikiriza yange bweyimiridde kuba katolaa ebintu bino si byange okusinziira nga bwe tubikola. Fuga omuntu yenna alina oteekebwa okule.
nkomawo katono nnyo simuvaawo tulabe wagye biggwera kubanga Wow. Where's it come from? Everything. ensonga bwe zito bwe zaatambula sayidi eyo ne batujjayo era ne kirabika naye kati abantu ababuulirira ku njiri batyo ffeeno nga tebatuuka kuba I go see my friend for the house. njiri bweba etambula bwetyo ugamba wano mugjeeko wano mutubulire ku kigambo owulidde kati tuvaayo To do evangelism. Yeah. Someone is actually owing me. I mean, I'm owing somebody a preach. nina ayagala omubuulirirako awo kale njagala amanji omubuulirako so kati njagala ngende mubuli No person preaching. That's what we do. baze batambula onamuga nti ngenda wali Wow. yowe enkolongo bajjidde ddala paka eno eyamuguzizza enkolongo ebibiri kumbe mafaabi alabika enkolongo Yeah, lady. kazitunda amututta ebirowoozo When a fanboy is talking to you, you have to calm down. omuntu aba ayogera naawe you have to calm down olina okukkakana labefutwa labefutwa omwana omutima agugjeemu omutima sijaguwuliramu kati John Black watuukira You know, it's like that. Sometimes, some of the girls, they try to, man up like, they're hardcore. But, with consistency, if you persistency. abaana bawala bwe basooka yeeganyaganya naye gweosigala ng'olemerako bw'otu buli kanaku n'ojja naye buli kanaku consistency nkulu nnyo ku bantu ng'abo Through Jehovah Witness. I know. oli awo wakabi Jehovah Witness nga balumba alumbye omulala wamaliridde mumalirivu waba alumba amaliridde kuujo n'alumba nagambye Newton Hub Life ejjinja ku Catch Road ku kizimbe kya Arcade 82 wakati awo ne Lukanga wobasanga eyiganga bali Kaliro Road opposite ne Hotel Continental ate Kamali bali opposite ne Plan Uganda kankusibe zipo It's when you have this to happen. Can you just stop talking? kati mbolo kati akomawo ku mulamwa Jehova yamuvuddemu oluva Jehova yadduseewo sitaani n'ayingirawo Hey! akulabira Baby, afana. tukomyewo wano ow'enkolongo Babe. You sure say you never get belle soon? Anna, stop now. kiwaakwadde olubuto Sure. ng'akulanga gwe bawadde ebbere olubuto What are you guys doing here? mukola ki wano Oh. Photo. bannaffe mugyebale Of God. gigenda gitya yeffe abaweereza ba Mukama aba Jehova What's wrong with you? twagala mujje Mukama abeetaaga Valentina, calm down now. nekakana But calm down for Jesus Christ. See fire they come up. bwe batuuka ku bintu bya Jesus Christ wena n'otunula bula n'ofuukuuka mu mbeera zo The word of Jehovah, the eternal life, the love and peace, harmony. omukwano gwa Jehova abaagala yaddembe buli kimu kyonna I support you now. But make I ask now one question. leka nkubuuza ekibuuzo kimu Jehova wamwe gwe muweereza mwavu nandiki bantu ki be mubuulirira nga n'enjala ebaluma You preach to both genders. kyakubiri mwe mubuulirira bakazi bokka Just that me, I've decided to, specialize in, female gender. nze na specializingira mu female gender Eyo. nze njagala nnyo okole kandi mbuulirira abakazi mbuye mwe yatongozebwa okole kandi akola ki abuulira kubona ababuuza mubuulirira abakazi bokka lwaki temugendako mu basajja You guys. If una like women, no una come and mubeereko ng'abasajja bannammwe babeera bwe mutuukawo ebitonde ebikyala nga bino alisi mulage show some love naye mwe muli awo temina kye mutulaga just kutukuba njiri mubuulirira bayala temusobola kuleka nti mubaako ne kye mutukolerawo kyonna kyonna which of una they like me for here? ekibuuzo babuuza ekibuuzo mafaabi John Black babuuza otunula eribo Keep your own down. You are going to ku mwembi ani omutuufu w'okuleka nti abuulira enjiri wano Money una no get. She should not go muna. Una just dey carry umbrella dey disturb people. nedda mulekeraawo enjiri enkalu obedda kyemutegeeza tulekeraawo enjiri enkalu sister Jehovah be with you. Jehova abeere naawe neera ddemu abeere naawe neera abeere naawe
Afana. Awo olabira ku nseko y'abano bebabulirira. Ku nseko zaabwe olwo. My sisters, even in the Bible, it says you shouldn't preach to an empty stomach. You should feed them so that you can preach to them. In fact, ne Bible egamba nti tempreaching abantu abali empty stomach ng'embuto nkalu. Sooka oba kusedde obawe enjiri. Babyogera. John Black anena kaatiriza. And plenty was left. Kade kyobola atusaze ntuganda. Feeding and preaching. Olaba era Bible yabyogera nagani bantu mbasooke mbawe ekyokulya ddene mu preaching mubulire enjiri. Kale kanzije katono. Worry, Shireka. Mukulu. Kyatule wano. Amaze olengera ssente abakazi. No space. Tewali space nonyaka awalala. John Black bamugoba. John n'alengera otuula. John va wano. Mwetuuza. So you mean if I can spend on you, you'll be my girlfriend? Choganze wenkwononera sente obeera girlfriend wange. Hey. Kakati nono naye bamufunziza mu ngeri yemu. Be babuulira enjiri bayonoonese luno baagala sente. Nze bon spendingirako then I can be your girlfriend. Hey. Yes. Give me 10,000. Mpa 10,000 mutwalo. No me. Omanyi nze. You don't know who buys in this. Tomanyi ani akulira babuulira njiri kuno. Nusu mutwalo gwonsaba. Senja. Buuza. Babuuze nti mba yani kuba yenze mba. Babuuze mba yani huzimba. Oh guys, give me 10,000. Mpo mutwalo va mbozi. Mbozi tegula mata. Listen, move around with cash. Nze sitambula na cash. I don't move around with no cash. Sitambula na sente za mpeke. You know me. Tomanyi golabika. Is you? Yes. Totambula na cash. I don't even like cash. Totambula na cash. Do transfer. Anti kati wayalinga kola transfer. Hey. Transfer. Teka kwa account yange anti totambula na cash. To do transfer. Oyagala nkole transfer. I will shock you. Kankukange. Gwe kankukange. I do transfer. Kola transfer bambozi. What I transfer? Ngenda kukanga. Ano yada nkole transfer. Oga. Ago budde bugenda. Mukama yatonda abakazi. Omukulu nga jayo sim akole transfer agala kola. Teka mwe namba yo. Onyumyanga botatambula na kashi kuzino mobile money ezajja. Omwala ngo munyumize mututambula na kashi. Data. Omaze teka mwe namba yo. Mwagala munyoma kikabu nafu. Tulaba obumpi muloza tuli bakuzanyira. Era simanyi bichonkanga kanga. Naye bankanga. Tuli kaze. It's shocking. How much is this in? Pompa de meka. Kebira simu yo. How much? 20,000. Oh my God. I don't even know what to do to you. I don't know if I should kiss you or hug you. Kiss over hug you. Kiss whatever. You're not you're not olekayo. First what you do with it. Tuba tule ngombe nevu. Linda okaton. Yakawaye ebirije waliwo akubye ngombe. Mwana mwala yamagukira wajje eri emmotoka. Omuzimu baguteeka omukyovula abawalampa n'ebyebikajjo. Bibusita. Hello. I'm fine, and you? I'm okay. Oli fine. Ndi fine ate gwe nange ndi okay. Is the 5K you promised me? Sente wansubiza ozirese. I'll give you later, babe. Njazi kuwedda. What do you mean you will give me later? Chicho tegezano jazi mpeda. Atoze nazo. I will come here. Fuel actually finished, so I used the money to get fuel. But I promise I'll give you later, okay? Kusubiza nja kuwanze wano gasena amaliza byendiko. Realize they take this. Sala bintu byako nimba oba onompompa oba tompe tonsubiza byotosobole. Baby wa majangu. Lindako. Baby. Ogambye baby. You call that small thing baby. Kakana koita baby. Well, akakana katoko ita baby ntata baby aba mukulu. You just call me baby. Ompisa baby. For uncle, you know be baby. Hey, tolly baby. It's like you never jam. Do you remember Fred Edward? Do you know that's when he was talking about the engine inside is big, is a big one. You know the song? It's me that he was referring to. Nalete ojukira simanya Edward bali wogera ingini bali falingira kunzi. Nze. Tondaba wano nompita baby. Toloza ni mwana muto. Okiraba. Nyinzo okubeera bitizi naye nga ndi mu ingini ya trailer. Gwe muzanyisa abantu. Ayya. I wear my pullover. Kakati oh no. Alina hitwe. Yalese wano nagenda aleta ebyokulya. Alina hitwa ateekamu kyonna ekyetaagisa waba alina kyayagala. Bano babuulira njiri nini lwaki tebajja?
So, this is for you. Kati bino bibyo. Nedda. Zisinywa soda na outside. Oh, yeah. That's... Hey. Please, where can I ease myself? Okay, that's my restroom by the left. Just go into the room. Restroom is the side. Can't I ease myself anywhere outside? So na kujirako bweru. Neddo wingira munda towali buzibu. Badde nja toyina binabiro byebweru. Go. Genda ogambye yagala kweterezaamu ate ojja kugirira wa. Go. Genda oleko badde na bulungi wosabidde. Abantu omuwala agenda okusaani njala kubinabiro anjala kutoyiza nga yayidde dda kuba beegumya. Naye agenda okifulumya nti ayala kweyamba. Aba yayidde dda. Kulunga yayiwa mu lukooko lwe. Alina itwe. Alina itwe. Omugaati. Asuna musune. Hey, Wachika. Linus, this amount of money is with you, and all the while we are going out there winning souls. You allowed hunger almost push me inside gutter. Come on, Linus. So I should begin. Zino zonna sente zizo ziri mu nsawo yo. Kyokka bwe tugendeyo onzisanjala tosobola naga nti oba kino oba kiri ku byokulya oba ne sente n'ozinyiga n'ozigira eri abakazi. Kati gwe nzikuwe nga ziddirawa kuba sibitegeera nzikuwa nziddizaawa. Insult me. Don't insult me. Zaagala onvume. For Zaagala onvume. Am I insulting you? I'm not insulting you. Nze sikuvuma. See, that's how you are. What oli munafu toyina kyoli. You have to focus on the preaching because you're not fine. Gwe ofokasingira ku preachinga kuba enjiri yo. Bw'oli malo gituusa bali kusiima. Naye ffe enjiri tugikubanga tukuba n'ebirala. Minus one. Si enjiri yokka. Allow us for the fanboy. Ffe tukkirize tuleke tusaasaanye enjiri mu mbeera endala yonna. You are a total disgrace to Jehovah's Witness. Oli total disgrace ku gundi ku Jehovah's Witness. What syndromes you have? Muswaza buswaza dini. I feel like, see, don't compare yourself to me because what is down there is dangerous. It's called Black Mama. Gwe saagala oneegezeeko kubanza kye naba kiyita Black Mamba. You're a fool. Oli musiru. Tell you now. Kati nkubulira ki? Do you call your own Black Mamba? Oba kuyita Black Mamba. Omanyi kye nnina wano. Omanyi kye nnina wano gwe olyokoze Black Mamba ekiri wano okimanyi. Anaconda. Gw'onyumya Black Mamba. Laba bakumbavu ababuulirizi b'enjiri. Toyina nakyo olina va ku bantu baza Anaconda gw'oli ku. Mwana mwala n'avaayo. Muna no verse she wasting that time. Bane fum tusonye obononera obudde bwammwe. Bwe batwalako out. Kati mwana mwala ayambadde avuddeyo kuno n'abega. Atabadde ki? Ulira. Jehovah be with you. Jehovah be with you. So beautiful. Oli mulungi nnyo. Thank you. Webale kusiima. Oli mulungi ono mwana mulungi. Kikabya n'okukabya ba. Mulungi mwana. Wawenze. Omwana yasooka obulungi ono. Kati tukikabya. Olina amagezi. Omwana mulungi. Enserimu ebikulu. Enserimu ebikulu. Lavina! What are you doing in this house? And why are you alone? I came to share the scripture with him. It's under the weather, sir. Hey. Decided to bring them on top of the weather. Huh? No, did I say you did something? Say it. I'm Brother, you are going inside. Do you hear what she said? Inside. Weather. Ono sister bamufulumya ne brother bamuyingiza. Sister bamufulumiza brother ne bamuyingiza. But it's true. Nga tukoma weri bano. Ene enjiri baba. Mujiveko mukole ebirala. What way?
agamba atya Mavini Museyeye muganda ngo gamba otyo kuva ku Bukedde TV bali kubaako kunongo olaba ati agali ku saluni abo bagita unisex saluni bweyogerere nga bangi bali okuba tudde balaba sijja kusobola bamenya bangi nemwe bali kubaako nga mulaba Baba TV. We should not be equally yoked with unbelievers. But worship one God. So who do the Muslims believe in? Would I know? After all, I'm not attracted to a Muslim. Or am I? Maybe I should introduce one to you. Bano bagenda maaso wano tebalina tabbu. That's not funny. Kati kye kisesaawo. Nedda face. Ndayika nja kuwaayo omusiraamu omu kubanga mugaye mnenze okuggyako ebyabasiraamu bye simanyi naye bino ebirala mbimanyi nja kuwaayo omusiraamu omu. Sinaani. Everything. I really appreciate. Bano ensiimye buli kimu kyonna tonnaba ojja kusiima. Eyaza obuulira enjiri bamukusa byakulya byototwale byotolye ndowooza oba obiteeke mu kabine edda nze sisiba kale kankuwerekereko nange twasibira eno twasibira wanno kati we tusibidde babawe ebyokulya babaleseeko autu ng'onoobuulira omuntu obulungi ekigambo muteekemu ne ssente. John Black yeesesa talina atafite talina yadde 10 John Black mwe mugenda kulya mwina amazzi weegali enkoko eyidde yeeyidde egonze bulungi egonda tekaluba nedda tekaluba talina tabwe egonda kale kanerooze ndabe oyinza okumpaako oba chapati ne supu naye panemweta mugenda kulya fe tuli fine tuli bulungi balina ziriisaako bano ate kulya bugaatigaati na soda simera John Black bw'atunula kati John Black anamanyi point of sale machine nti naye kwali agenda kulyako kumbe Koniva videos opposite ne Tango Sport we bali nnyo banafe ba MMR videos we bali jinja tuka film ozifune mudiliki videos eyiganga mudilika videos eyiganga jali sako ne 7 to 7 ebugembe mpozi ne POS you know emizi video ebugembe yo namtuke musalo kuba mfuna film zino bulambalamba enjoy yourself bane munyumirwe fete tuina tabu munyumirwe fete tuina tabu mwemulie iba ne kati mama lwachi ngate mulia mwandi bafunidde ekyokulya nabo nedda we are fine we okay we laba John Black ekyo tujotandikira tumanye wa gye bigwera abenga bulijjo Jehovah Witness enkya kitundu kyakubiri mweraba you need it because you're already getting too fat no I'm chubby